Oluguudo lw'e Busaabala lubadde lusinga kumanyibwako nfuufu kubanga wadde abaayo balajanye okumala ekiseera naye tewali abanyega. Wabula leero lubadde lwa bbugumu olw'abadigize ab'enjawulo abongera okweyiwa e Busaabala mu kivvulu ekimanyiddwa nga Kyalenga. Ab'ebyokwerinda bangi ddala era nga lwo ne betulabyeko nga basoose kukwata ku kewamala olwo betegekera omulimu ogwabaleese. Abalala babadde bali bulindaala nga n'engalo kumpi ziri ku manduso za migemera wala. Aba military police nabo tebalutumiddwa mwana. Wabula bino byonna tebirobedde abadigize okukeera ku makya kweyiwa Busaabala, abamu babadde batambuza bigere, abalala ku bodaboda so nga n'abandi batambulira mu mmotoka. Waliwo pikipiki eziwera ezirabiddwako nga zisimbiddwa we zategekeddwa ekiraga nti aba bodaboda oba oli awo ekivvulu kino bakyeyunidde. Abazze okwekolera ku nnusu nabo enkoko baagikutte mumwa nga bano babadde batunda ekifaananyi kya Bobi Wine nga kiri kyokka so nga abalala balina ekya Bobi Wine ne mukyala we Barbie nga bali wamu. Abatunda omwenge nabo endeku baziwawudde bulungi. Ekivvulu kya Kyalenga kyali kitegekeddwa Namboole wabula oluvannyuma lw'embeera ey'okusika omugwa Bobi Wine n'asalawo kitwala ewuwe One Love Beach e Busaabala. Ngera bwe nti nze ngamba neyalibadde akitadde mu Amerika twalitunze ebibanja ne tulumba. Yalibadde naffe tumukulisaayo mu buwambe bwe yalimu mu bulumi obw'ekitalo. Bangi ku bakeredde okujja mu kivvulu kino kale emyufu bagyeyunidde. Simanyi tewali yankuteko cause nyingidde bulungi tewali yankuteko amen lwaki baba bankwata to me it's fashion so simanyi. Poliisi akamu ku bukwakulizo bwe yabadde abategesi kwe kulaba ng'eno teyogererayo bya bufuzi. Kino wabula tekirobedde bannabyabufuzi kutuuka mu kifo kino nga bukyali. Nga no mwe mubadde mmeeya wa Makindye Ali Mulyanyama ssaako banna-DP abawera naddala abo abazze beetaba mu mikolo gya Bobi Wine. Twagala tulage Bobi Wine tituli mabega we mu bivvulu, mu byobufuzi n'okumuyamba mu byonna, kyekituleese wano e Busaabala. So balowooza nti banaatugoba e Namboole tetuyina waffe. So tuzze mu byombi kusanyuka ate n'okujaganya, naye okutegeeza eggwanga kabonero ntunula mu background olabe kkala eya red etegeeza people power our. Bwe ziwedde essaawa 7 ez'omutuntu ng'ekifo wamma kitandise okubuguumirira ddala era nga n'abalya mu ndagu batandise dda okukooka.